ekikwatagana ku Uganda wakiri resigninga toloka mu maje. Waliwo wa UPDF ali Somalia ndajanira. Tulwanirira abebuwama batalina mundu ate nwanirire n'abe Somalia. Mumanyi Museveni bwatirimbula aba UPDF Somalia okimanyi basudde aba UPDF mu mazzi Somalia bazuddeko emirambo 50. Okimanyi waliwo be basudde mu ambush ne babawamba mbwali shababu ne batwala naye tebyogerwako. Yugabaga simanyi foto wati simanyi sati bali eyo bakaba babonabona banoonya pastor tuyambe pastor nyambe mu abayine nyamba abatalina mundu ate nyambe n'abayine mundu ze nyine mundu zammwe sijja byogera. Mumanyi Museveni bwali mu kutoolako ku basirikale ba UPDF babasudde mu nnyanja Somalia ate mu bugenderevu bazuddeko emirambo 50 indigenous Ugandans. Kino kye kitegeeza Bayibuli ekugamba okwekutulako ekintu ne bw'oba owulira nga gavumenti yebadde ekubeezaawo giveemu osooka onunule Uganda ebirala onoobiraba. Tuleri Mukama Katonda w'abajjajjammwe mukole ebyo by'asiima. Mweyawule n'amawanga ag'omu nsi n'abakazi bannaggwanga. Instructions oziwulidde. Mwe okirabanga ekitono ekintu ekyo kisobola okutwaza eggwanga ne ligwawo. Isirayiri yali eweddewo. Mweyawule ku bakazi bannaggwanga, mweyawule ku bantu abo, mwetobese n'abantu abo bemuwa leadership mu butale, bemuwa biki kuba balina ssente. Osanga omuvubuka omunyarwanda omuto bw'ati bizinensi ze amaduuka gatambula bulungi nnyo, amataka bizinensi egenda maaso, ayina ebiralo by'ente, ayina ebiralo by'embuzi, yayina egundi y'obumyu, obumyu abutunda misana na kiro, ayina bizinensi y'envunyu, alunda enswera okuva South Africa, omwezi atunda enswera za miliyoni 2, envunyu simanyi zirina vitamini, atunda envunyu za miliyoni 6, embuzi ayina ez'amagi, ayina kwegamba ng'ebyabwe bitambula naye nga igwe ka bizinensi kamu bwe kati bakookya enkya n'eggulu. Wabula toyagala baboogereko kubanga be bakuwola. Ali mu katale mwenna muyina looni okuva ewuwe ne mumulonda kuwa chairman oyina omulonda akulabe nti no wamulonze asobola okukuwa top up. Bayibuli egambye musooke mubeeyawulemu. Bo bazijjawa ze batuwola. Awo ekibiina kyonna ne baddamu ne boogera n'eddoboozi ddene nti nga bw'oyogedde ebigambo byaffe bwe kityo bwe kitugwanidde okukola. Naye abantu tuli bangi era byebiro eby'enkuba ennyingi so tetuyinza kuyimirira bweru. So guno mulimo gwa lunaku lumu oba 2 kubanga twasobya nnyo mu kigambo ekyo. Kale abakulu baffe balondebwe. Twasobya nnyo mu kigambo ky'okwetobeka n'abantu abo. Era beewana n'okwewana buli nnyumba erimu omunyarwanda. Bw'ogulawo olutalo ku banyarwanda. Mu Isirayiri byalimu naye Nalukoola n'abikoola. Nalukoola okukoola okumanyi abakiga ne bakweta okubagala. Okukoola kitegeeza kulongoosa okujjamu ekibi okyawule ku kirungi. Omuddo ogujja mu bijanjaalo. Kituufu mu biseera by'okukoola oyinza okutema ekijanjaalo naye ate tosobola kutema musiri gwonna naye ate omuddo gwonna ogujjamu. Nkimanyi wakati mu kukoola tusobola okuba tulina ebijanjaalo bye tutemye naye ate omusiri gwonna tetusobola kugutema nga gwa bijanjaalo naye omuddo gwonna mu bijanjaalo guggwamu. Ekyo kye bayita okukoola. Tusobola okukoola nga tukozesa enkumbi yaffe gye bayita Nalukoola. Nze ndi musajja Muganda. Omusajja agambye ekituufu twakola ensobi nnene nnyo. Ekibiina
ekibiina kyonna n'abo bonna abali mu bibuga byaffe abaawasizza abakazi bannaggwanga bagire mu biseera ebiteekebwawo era wamu nabo abakadde ba buli kibuga n'abalamuzi baakyo okutuusa Katonda waffe lwalikyusa ekiruyi kye ekikambwe ne kituvaako okutuusa ekigambo kino lwe kinaamalibwa. Yonasaani mutabani wa Asakeri ne Yazeya mutabani wa Tikuva bokka ne bayimirira okugaana ekigambo kino. Mesulamu ne Sabbesa era nga bwe kibeera mu buli gurupu bampuuga baaliyo. Nakugamba omwoyo ogutambulira mu bampuuga waliyo gye gwava, waliyo abasajja nga basatu baagaana. Bo baagaana ne beeyawula ku struggle. Mu meeting ya struggle etudde mu ebali naye bo ne bamaliriza nga baganye nga bagamba nedda sebo ffe tetuva ku Banyarwanda. Omuleevi ne babayamba. Awo abaana b'obusibe ne bakola bwe batyo. Awo Ezera kabona n'abamu ku mitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe ng'ennyumba z'abakitaabwe bwe zaali era bonna ng'amannya gaabwe bwe gaali ne bayawulibwa. Ne batuula ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'ekkumi okukebera ekigambo ekyo. Ne bamala ebigambo by'abasajja bonna abaali bawasizza abakazi bannaggwanga nga tewannayitawo lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'olubereberye. Bwe baamala okukizuula baasooka ne baddayo mu famire wansi mu mbu, ne baddayo mu nnyiriri, mu busolya, mu bika, ne batandika okwekolamu omulimu. Gwe wawasa Omunyarwanda, nawe wawasa Omunyarwanda, n'owange Munyarwanda. Ne baddayo wansi ku famire level, ne bajja ku Siga level, ne bajja ku Kiyungu level, ne bajja ku Kasolya level, ne bagenda ku Mutuba level, ne bajja nga bagoba wonna buli kika ne kyekoola. Baba wa chance okuddayo mu units wansi, ne bajja nga bakizimba paka waggulu, ne bakirongoosa okuva wansi paka waggulu ku top. Kubanga baali bamaze okuzuula nti awo we wali problemu. Ffe mu Uganda problemu eriwa. Ulira wano. Ne mu batabani b'abakabona ne mulabika abaali bawasizza abakazi bannaggwanga. Ne mu batabani b'abakabona ne mulabikamu juzi omusajja gwe bayita Kyazze. Musajja omulangira atabuusibwa ne bazadde be baziikibwa mu Masire Kasubi. Oba mutabani we ye yawasa juzi muwala wa Serwadda. Batabani b'abakabona bawasa Abanyarwanda. Oyo Kyazze kabona mulamba. Batabani ba Yesuwa mutabani wa Yozadaki ne oyo Yesuwa tumusomye wana emirundi egiwera yali musajja w'amaanyi mu Bayibuli mu mirembe gye mumujjukira. Yesuwa tubadde tumusoma nnyo wano. Yali musajja w'amaanyi, batabani be nga baawasa Abanyarwanda. Ekibi ekiri mu ggwanga kya contributingibwa bannaddiini. Baganda be Maaseya ne Erieza ne Yalibu ne Gedaliya ne bawaayo emikono gyabwe nga banaagoba bakazi baabwe era kubanga omusango gubasinze ne bawaayo endiga ennume ey'omu kisibo olw'omusango gwabwe. Bannaddiini bakabaka baffe babakulembeze mu bigundi byonna muteekwa okukkiriza ensobi zammwe ze tubagambako kubanga Mukama atulonze mu mulembe guno gwa Ezera. Muteekwa okuwaayo saddaaka ey'ebibi byammwe bye mutukoze okukyamya omulembe gwaffe. Bakabona ne batabani b'abakabona abaali bakoze omusango beenenya ne bawaayo ne saddaaka olw'ebibi byabwe okununula Isirayiri. Mwe bakazimba mugalu bwe tubagambako nga mweyongerako emmundu. Bwe tubagambako nga mweyongera simanyi ndaba byeko simanyi mbuno oba mbuno abadde mu nnyonyi simanyi ng'akyalidde CDF oba bipya oba bikadde ninga birabyekaawo mbadde nga nakazuku kasina bigenda wala. Mweyongera kweseesa mu kibi omulembe guli bannaddiini baazuula bye baali bakoze ne beenenya ne bakyuka ne badda eri Katonda okununula Isirayiri. Mwe kibeetoolozzaako emmundu
mweyongera kweseesaayo mu kibi naye mwetoloozeeko emmundu naye Uganda ejja kununulwa. Ebibi by'abannaddiini ne batabani bammwe mweyongera kwesendayo mu bubbi, mu bwenzi, mu bwamalaaya, mu kukola ki nga mmwe mwetise essanduuko y'endagaano ya Mukama. Omulembe guli Ezera bwe yayogera ekituufu ne bakimanya. Bayibuli egamba bakabona ne batabani b'abakabona baawayo ne saddaaka ne bakwata endiga ne bawayo saddaaka ku lwabwe. Tuteekwa okulaba bannaddiini ku street mu maganduula nga nammwe muze okununula eggwanga Uganda. Bwe munaagaana mujja kuggwawo ne famire zammwe, Uganda tejja kuggwawo. I repeat. Abalamuzi muteekwa okuvayo ne mujja ne mulwanirira obwenkanya kuba mmwe mwagaba mmwe mwasimba obutali bwenkanya. Mugamba mutya nti nga twakava mu kalulu, twakava mu ggwanga lyakava mu kufiirwa abantu emitwalo 800 olw'okubba akalulu. Ne mugamba atone yalwanyisa okubba akalulu, yabbye naye yabbye butono. Agende mu maaso alayire. Mmwe mwasimba ekibi ekyo. Abalamuzi muteekwa okuwaayo saddaaka, Winnie oteekwa okujja ku street. Kubanga gwe wasimba ekibi mu ggwanga Uganda, ekitongole kiramuzi. Kanyihamba oteekwa okuva mu kagaali n'otambula ku street, gwe wakola judgment eyo. Omulamuzi Kanyihamba, gwe wakola judgment eyo nti mubaddemu ebirumira naye tugenderaawo tebikyusa kivudde mu kulonda. Oteekwa okujja ku street mu kagaali oba n'okavaamu n'otambula against obutali bwenkanya, gwe wabusimba. Oli mukwano gwange. Naye wano ku kyamazima tugogere, you was a problem of the Republic of Uganda. Okubba okungi kuba kwenkanawa era okutono kuba kwenkanawa. Ne ku batabani ba Immeri, Kanani ne Zebadiya, ne ku batabani ba Kalimu, Maaseya ne Eriya ne Semaaya ne Yekyeri ne Uziya, ne ku batabani ba Pasukuli, Eriwenayi, Maaseya, Isimaili, ne Saneri, Yozabadi, ne Erasa, ne ku Baleevi, Yozabadi, ne Simeyi, ne Keraya, oyo ye Kerita, Esakiya, Yuda, ne Elieza, ne ku bayimbi, Eliyasibu, ne ku bagazi, Salumu, ne Teremu, ne Uli, ne ku Isirayiri, ku batabani ba Palosi, Lamiya, ne Bayibuli ekuwadde sectors abo Abaleevi be baali bakolanga bakabona oba nga abalamuzi nga nabo beenyigira mu kutunda eggwanga ne mu bayimbi. Bayibuli egambye ne ku batabani ba Isirayiri. Buli lwowulira ekigambo Isirayiri mu Bayibuli abeera Yakobo. Batabani ba Yakobo abakola ebika 12 ebikola Isirayiri nti ne Buganda ya contributinga kukutta eggwanga Uganda. Nti ne Buganda ne boogera batabani ba Ssekabaka nga ba contributinga, kitegeeza Buganda eteekwa kati okuvaayo nayo eyingire papasirenga nayo nga sector ya nga bwe muyita mu maaso ga Museveni simanyi mbunga ali Kololo, aba wildlife, abasomesa, abakyala bokka, simanyi ab'ebyokwerinda, simanyi UPDF yesooka, nekuddako police, nekuddako prison, nekuddako abakyala, nekuddako abalema, nekuddako ne mujjaga kati tuteekwa okuba mu bibinja ebyo ebyokununula eggwanga Uganda nga ne Buganda bajjajjaffe n'ebiteeteeyi bya Buganda simanyi ebiganduula ebikanzu nga muli ku kkubo kubanga mwaleeta okukyamya eggwanga lino. Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Abalamuzi Bayibuli ebwogeddeko muteekwa okulabikako nga muli ebyoya byammwe bye mwambala ku mutwe. Parliament muteekwa okuba nga we muli mu struggle bwe muba bakununula ggwanga kubanga ekiragiro kye baamenya kyali ky'abajjajja baabwe. Nga maliriza leka ngende mu lubereberye 24. Ulira lubereberye 24 we wasimbuka ekigambo Ibulayimu kye yayogera. Ulira essula ya 24. Ibulayimu yali akaddiye ng'ayitiridde obukadde era Mukama yawanga Ibulayimu omukisa mu bigambo byonna.